ones. Oh, yeah, you get better than a completely. You can be reading. But I'm as much as you can just move on. Omuwala mutuufu okuva wa Bruno Betty oba mukyamu? Mutuufu. Lwaki? Nange ngamba mutuufu. Kati ye Bruno Betty gwe bw'obeera gwe osobola omufumbira. Kikyotegeeza mulema? Yabalema tebawasa. Agenda ayagala abawala abatalina njala mu bigere. Lwaki? Lwaki? Bruno omufuna mmwe. Sita. Omusajja akola ku TV, afuna ssente ze. Bw'aba sita kale agenda akwane shiba. Oba sita? Anti bonna basita. Oba akwane gwe mwembi muli basita. Nedda bannange nange nsosola. Kati gwe lwaki? Kale nsonga ki ekuganya okufumbirwa Bruno Betty singa ajja okukwana? Asalewo oba muwala oba musajja. Wagamba erinnya yali lijja ku ki? Sooka ombuulire. Erinnya lyali lya jjajjaawe. Erya Betty. Erya Betty yali lya muzannyo naawe yali azannya mizannyo. Nedda mbu yali ayagala jjajjaawe. Bruno bw'aba ayagala omukwano. Erinnya lya Bruno ne Betty alondeko limu. Asalewo oba muwala oba mulenzi. Bw'aba ayagala laavu asigaze erya Bruno. Bw'aba ayagala muzannya Chase ne Betty alirekeko. Kati kye mbuuza singa bwakukwana nsonga kye mukugaana bwakyusa amannyo omutwala? Nze tankolera. Lwaki? Lwaki oba abasajja bampi. Si mumpi mumanyi. Haiti ye sigitegeera. Erya ddala si mumpi. Ne feesi ye tenkolera. Ebadde ki? Ati alabika tamanyi kwogera Luzungu. Kati toyo alabika wemba mu kisenge mami. Mami. Njaga ku musajja ayogera ku Luzungu. Baatya. Nga Moze lwayogera? Moze beba Bruno Betty. Moze wayogerera Oluzungu tumanya ali mikono gy'abayeekera. Tabwe mugwiridde. Kaakati ogaye Bruno ayinza kukola atya ayinza kunyumya mbozi ki mu kisenge? Abeera ku bya mami. Bruno ajjako erinnya lya Betty naye manager tubeere siriyasi. Oyo omuwala n'aga amabina. Olaba ffe abatalina mabina twepanka. Ate olwo oyo w'amabina. Mazima. Nga Bruno Betty eyasikira erinnya lya jjajjaawe. Kogamba omuwala ku bintu bya attracting abasajja abamwetaaga ku kiraasi gye baliko. Era omuwala naye era si y'alina kiraasi ey'amaanyi asobola kuba omuwala asobola okwagala omusajja alina akamotoka ka Mark X. Bagamba akola omusimanya mu kibuga akuba busiki. Era n'omuwala si ye wakiraasi ey'amaanyi naye era asobola okufuna abalina kasente abamulyalyamu. Abasinga ku Bruno? Abasinga ku Bruno. Mbu omukazi yali ayagala na mmotoka Bruno amusa bimuli byami yamuwa ebimuli nga mulimu emitwalo kumi. Gyali etaano kumi. Bwaliwo ebiri ebiri nga bungi nnyabo eri kyali kimu. Tewawera nno na mitwalo abiri. Mbu omuwala yali asuubira kisumuluzo. Yali asuubira kujja nga bawuuba kisumuluzo. Omusajja naye ne Bruno naye alimba ki ekyakutwaza omwana wa bannaabwe emulungu. Kati wanjulire Zulu Tours and Travel Limited ba visa experts mu Europe katakomu decision countries bakuwa amagezi engeri gy'oyinza okufunamu visa mu nsi nga Canada, USA, UK, Germany, Poland, Iceland, Netherlands, Luxembourg. Bayina services nga visa consultancy, visa applications, air ticket bookings, hotel bookings, airport pickup katakomu ne drop off, boat cruise, passport processing, vacations. Bakuyambako engeri gy'oyinza okufuna work permits, tourist visas, visit visas, student visas, business visas, group visas, gotta go to medication visas. Okumanya ebisinga wo, bufune ku 0706 7689 2. Oyinza n'okugenda ku offices zaabwe ku Church House Kampala Road, Leveyo 7, Room A2, beba Zulu Tours and Travel Limited. Omusumba Fred Sarugo akwaniza ku programu esala y'ekiro wano ku Radio Uganda Boston. Waliwo ekyagaana, waliwo ekikweraliikiriza. Omusumba Fred Sarugo Katonda mwadde amafuta agakutula buli kikoligo. Olw'emmande, olw'okuna n'olw'okutaano essaawa 3 ez'ekiro paka ssaawa 4. Tuninga www.radiougandaboston.org. It's ORG. Nawe yagala okumusisinkana musange ku ofiisi eri Boston, Massachusetts.
Street, Lusamvuana, Main Street, Suti, Omuyanko, Kuri 102, Osoro Kugirakona Kusema, Musamfumuna Nemo, Mwenda Biriemo, Mwenda Mwenda, Musamfumukaga, Tokis of Kivakanga, Tosumikudum Summa Fred Serugo, Wenukredi Uganda Boston, Mante Urukuna, Norukutano, Esawa Santu, Pakasawa Nizachiro, Katunda, Genda Kukurumisa, Yem Kamabera Mukaduka, Mukasera Kabi. Yes, atukwaniza konyo omurungi atambula na fe ku mukutu ogwa ngambe Megatron Media oba Nordine Ntege. Ali ku mukutu ogwa Nordine Ntege. Tugamba nti berango subscribe nga like nga ati uberenga oshyalinga. Unonya Bruno Betty. Ali wanonda bakumugolewe. Ngambe chikazi tachisubula kazi kyali kya manyi. Eh? Akuteka tukuba ku pride. Nti yali mukwano huyu. Naye nga bweto nakulwale tunabira nga tutunuya ku nsonga za Bruno Betty omukyala yasoka naye ku lubusulusulu. Mhm. Nga mulaba ninjogerako ne banga nti nayogera bubi. Omukyala omumbejja. Esebo webuza ki? Awonno bali ku birthday nga holiday surprise omukazi naisaite yali ya Buganda. Yali munyivu nga munyikavu nga musungu wavu kakati no otutukiddo na kulwalira omukazi yagenda nenga Bruno Betty mbwe ebintu abichima insonga za Bruno Betty ziri zitya bade sizugoberera nnyo ningamba ka kunudini ntege nga gwenda Bruno Betty Bruno Betty wa musajja wange noyo era inembo zijamanyi kina je twagenda nga alina omukolo gwaliko mukadde wawo natubuuza ekisambi ekisambi kyente mukitadde wa nga era bwe twesamba ogambe ekisambi ky'omusajja kiriwa yali akibuzizaawo oli yali takiraba nnyini mukolo ono yali katumwa naye kaakati ndero nyumiza abantu bano ne bangano era batere kunvuma luli nina gwe nayogerako mbwa ali akasasi bakuvuma kugwa nambwa nambwa yo ali mama ne badda kulwana ali ne kwezi wagamba kwezi ali ashi bali akasasiro obuwala wali obutaka nga nambwa ekirungi yaguwangula kati guno ogenda gusalutya no nambwa yo nali kuluddalwe nali kuluddalwa nambwa yo ne ku nali ne kusanyukira ne baganze ne kuluddalwani lwa nambwa yo kakati kuchine era no bintu bizibu ndi kuluda lwa muwala ono eyekola obusolosolo omuwala muka Bruno Betty naye kati ogenda beranga ku nedda nze nkuwa ebitufu nga bibeera abala bagenda kujoga abasajja si kubajoga aji omuwala agamba ye takyayagala Bruno Betty awansonga ki tamaina bo yamwagala gwe batwalira ebintu ewaabwe anti yawe yebuuza era yagamba eddogo gye riri nalire na mukasa wano bangamba nti omuwala yamujja kubanoonya nedda omuwala w'okubanoonya mulala naye yali amwagala omuwala w'okubanoonya ye yagamba nti bwe nfuna omusajja nga Bruno Betty mbamaze ono namukasa namuyiwawo sinnamukasa n'abantu abapokopoko boka bawulira oli ne balooza ate y'ono kati oli yali kirasi za Bruno Betty yali afaanana atya mu diswaibi ngeera Bruno Betty naye obuzibu bwe buli Bruno Betty afuna omuwala ono muwala ayimiridde yamufuna atya kye twagala okumanya enfuna gye yamufunamu yasinga ogimanya naye kyeggamba tumukubireku Bruno twagala bakubira baba nevundi nenaku nyingi ayise mbingi otunyumiza era ye Bruno Betty bwomubuuza agamba bakyali bonna ne katikati bwomubuuza agamba nze mukazi wange ndi naye ye nga yagamba ye naye ng'omukazi omuwala bwomugamba agamba nagenda dda nze simanyi era ye omuwala agamba yakakasizza biseera bino nti ekituufu eddogo likola ki gyeriri ate likola nnyo bawalula muwalule mbutamaya agaba amuyoola sipiidi omuwala ono mukebera amannya ge ye nassolo oba mumbejja something mumbejja nassolo sikakasi emannya galya muka Bruno Betty ayanjuddwa mumbejja Bruno Betty ayanjuddwa mumbejja naye kaakati Betty ensonga z'alina omuwala agamba bamuvuga sipiidi batya nti omukulu yamuyirawo ekibinja kyabafalasizi ne bamufalasira ebigambo nkumuluyiti
Gwona ne bamumatiza akolechi. Mm. Bamuita Princess Teddy Nassol. Ah. Mm. Princess Teddy Nassol. Sigenze nyo wala nyoma. Iwe masiri so sure. Siremera ko. Mm. Gamba alabika. Kakati. Mm. Princess Nassol agamba. Mm. Abali yao musajja amugambye. Zengenda kuanjula. Ndi ready. Mpulira. Kati bamukwata anaweya. Bamukwata vagalanda. Ono mchala sema timba ya gamba ya process by process. Aine chila chi ya gata konga. Chiga monchera vile chi ya kwa zisa mchala sema timba baji ya chitu tela kawa. Mm. Ya ntuala process by process. Mm. Ngali naivu. Kakati omuwalo na gamba. Mm-hmm. Nti bige nduo kukwa nga yanju domu sajja. Out of the na eno nye nemu kwa njule bifa a video. Mm. Za Nassol. Mm. Bruno Betty afuka midde bwati ngabo otika ke muntu empeta nkusibidda. Omuwalo ona ali bwati bamulaganga Bruno afoka sinze bwati. Mm. Ngali ne liwala lili bweriti. Ngabo bako bolingizo olabe. Yasamidirira bo bawali wali manya ali wa. Tebiriri ko yalabange yali ku video shoot mu bufunze. Kazi kino chimanyira. Ero muwala chimugamba. Mm. Buno obuvumu bwe yakozesezza abantu bangi bandi bayina bulabirako. Mm. Osobola okutomera omuntu nti nemukola marriage. Mm-hmm. N'okizuula byaddala omukulu ono ameketa amannyo. Agajja mu ekiro. Agameketa ekiro abantu babeera. Gye bali buza abantu. Nina kinnayogera ano naye ngenda kyogera abantu banyiige. Hey. Agajja mu ekiro. N'agameketa. Anti Bruno Betty chayina mba. No. Eyo si chengenda ko. Anti omukazo. Mugereza, mugereza. Nti osanga omuntu. Nga. No mufumbirwa. Mm-hmm. Waluwa jokubuza. Nga lwaki tomwetegereza nti. Boba limo bufumbo obuono nefu. Mm-hmm. Ni obufumbo obutuufu. Obuono nefu. Wafu obuwa dala. Mm. Omuntu toweba kana yei. Mm. Gwesima muntu ngotwala wakana. Eyo lumu disadvantages. Bano baina disadvantage abasoko okuloza ako nokuba nabantu kati nga gwo wakola wamala testing omuntu nomulaba nga yeye naye nkuwa kakati yakati mamu ayo makurina dachimanyi kale kommeka ngenda kati mamu nkuwa mazima bwe mu testinga ke kirunyi mu kyemba nacho omuntu oba omutegedde tufu Nsonga zimbuliri ziri zitya, eneisa yeryetya, mm. Nobera berako naye banga, mm. Nogambo wange kamufumbiru oba kamukole ki, kamuleke. Mm. Disadvantages ekyo, mm. Aba abantu betubera nabo mu courtship. Mm. Bwo muzula nti tasaanidde amaliriza agamba. Wamalira obudde. Mm. Naye nga yetamanyi nti nno bambi wali omwetegezo ogenda okukebera nga tayita. Olabe features zayina oyita. Oba oyita osobola okuba naye forever because marriage is a forever thing. Mm. Oba ogenda kuba n'omuntu lubeerera. Mm. Kaakati abali mu nkola eya Nuruddin nti tetutestingako. Mm. Bwe nkulaba nendaba oli musiraamu bulungi, oli muwala mulungi. So yina ne family. Fonyo yamu nendabanga bambi smiling nga nempulira nga nshemereddwa. Nze nga mpasa. Naye obuzibu bwaffe bwe nkuwasa ne nkutuuse ensonga z'omukisa nti ziri kiriya. Teziri taratibu. Omeketa amannyo olwogootana, ofuluuta. Kati mba mazo nkutuuse waka ne ntandika okugaba nange. Byonna byonna w'obigatta ali mukayimba ka Silver Kyagulanyi, nakamwantete ka Ssenyanku, biki byonna namagwata buli kizibu n'okiteeka waka. Mm. Kati abantu abasinga mu marriage ezo. Mm. Bazibeeramu n'aguma ne mukazi we oba ne bbaawe naye ng'ekituufu kiri nti tali happy. Kati abeerawo n'atuuka nga ne mu nsonga ze mu kisenge omuntu takyasituka. Feelings tezikyajja kubanga olina bingi ebimutaninga off. Kati omuntu omutuufu mugambe nti ekituufu kiri nti sinakupenda n'ezudde ng'ebyaddala sisobola kugumira bulamu bwange kubonaabona paka lwe tulifa. Aji okyogedde naye omukazi byonna byayogera byabwewusa. Hey. You can't tell me that omukulu yayanjula. Baakola n'embaga. Mm-hmm. Yeah?
tuli nnyo ku kwanjula omuntu naachale wamwe nakolane mbikiriza eranze che ndi mukunenya mukazi bagena mulogedda ulira omukazi yakole ensobi okutwala omusajja na mwanjule ewaabwe nekati ndi ku mutima gwe ekye bintu oba bimuddiza babinkoleki babimuddize ku batuufu babirina batwala ebintu bye ogamba tokyanjagala enkola y'obusiraamu yeyina ekintu ekyo wano mubakatuli kyabaatuti nkugamba bwenti buluno talozaga guno omukolo si gwa bakatuliki kwanjula kwanjula no ndi mu mbeera nti weekyanze to the extreme nga gwe kati omuwala alaga tayagalirako ddala ddala muki musajja so in that situation oba toyagalirako ddala musajja nga bambi y'omusajja afiirawo akufa kati woba owulira kiganye kyonzikiriza Bruno bamuddize ebintu bye beba anti kati basasulire Bruno Betty basasulire okusalawo kw'omwana waabwe ataasooka kwetegereza musajja gwakolaki gwaleeta kati omusajja ameketa amannyo omuwala agamba atya mu nnyumba byagamba mbwa omukulu ameketa amannyo kati omuwala mbwa aba atya mu nnyumba agamba kikyekiddako omuwala alabika n'okulimba akolaki alimba kuba yayagala musajja toyinza kuwakana kati olwoza lwaki avaayo zekasanamulaba ku surprising ayina atogubadde nenvayo nenjogerako nebaŋŋamba ndi omuwala mutuufu Bruno omuwala ensobi gye yakola yokka kutwala musajja waabwe atamwetegereza naye ekyokugoberera omutima gwe ng'awulira obusiraamu manyi bwe obusiraamu butuufu nnyo nti bumanyi ebisoboka n'ebitakolaki bukkiriza nti osobola okufumbirwa omuntu n'omala n'omukyawa osobola okuwasa omuntu n'omala n'olabanga ebintu byali biganye kalitakyali standard yo eyinza obutaba standard naye abantu balina ensonga nyingi wotuuka omumukoyera ayinza okuba omwenzi ayitiridde obanga obulungi bwe yayina olaba biganye nga mutima tegukyajja oba mulwanyiwo kumusajja ayinza okukuba emigo okubalwa amafumbiro n'ogaana ekiki kyendiko nanoonya ssanyu waliwo abakazi ng'omukulu bwe yaŋŋamba ng'ayomba okuva ku makya ne buziba n'avumira omusajja mu kisenge omusajja n'ava mu kisenge n'adda mu ddiiro n'amulumbawo n'amuwerekeza n'ebigambo ng'akolaki agenda ng'afuluma kati abadda n'amugamba kekali aka nekusimu n'amukubirako leero noggwe musajja gwe omusajja naga kati omuntu omuteekamu eyo embeera eyaabwe paka lwalifa lwaki takuta naga ekifu kiri nti nkizudde sinze musajja gwe weetaaga kankuleke n'omutaraka n'omuwa tayimu ye n'akuta aji omukazi ono namulabirawo mwe mumanyi omuwala ono agoberera mutima gwe nakola ensobi tumulaga wano twogera mu komenti nga yeefudde atatuwulira mbuki nga tatufaako nga tumugamba banne omusajja omukazi takwagala nayimba obuyimba buno omanyi ayagala nnyo buno obuyimba bwawaki bwababayita onayimba ebiyimba ng'atudde ayimba oluyimba lwa ddakiika ng'abiri basudde ali muli mu nyimba z'abasudde zateteekanya zayogera zakolaki kukakkana omukazi we be yamukoze kakati wano simanyi nti oba ebintu banaabimuwa mukazi bayimiridde batya ewaabwe balinamu be bamanyi bakwate ebintu bya Bruno Betty babimu ebintu by'okwanjula bwaba kyamirundi ebiri twagendako kwanjula okwange ebintu by'okwanjula byemuleese asooka nakubiri ali awo antuwulira si byonna bamuwa ebiribwa waliwo bye beetaaga soda bayinza obutamwetaaga n'oyo bbiya wammwe bayinza okwetaaga entebe ezo baba yazitwala ente dayiningi friji tivi babipakire babiwa omusajja omwana waabwe abagamba omusajja gwe yabasabirako ebintu tamukolaki tamwagala ate omuwala ayinza okuba ayinayo abasajja abalala bamutokota ogambye yalinga ku mukolo ng'ali bwati nedda yali tafiiringa mbeera eza musajja ng'awulira alimba ye yalinga ali mu kinnayuganda kaakati naye nze kyenkugamba teri kimenya mu bulamu bwa nsi eno kuba na muntu gw'otayagala okwanako omuntu ng'osanze musanze n'agenda naye nti ali wakaawo nga tomwagala naye nga gw'owulira ne bw'ajja n'akuyimbiramu obulwa mumusabula oluyi aji kino okikkiriza ekiriwa waliwo abantu abagamba nti omuwala teyali standard ya Bruno Betty byonna abamu babyogera naye nze sijja kukyogera okusinziira ku ggwe
Bruno yandifunye yaba wala size ye. Ono yamwegomba kuga ku. Oyo yamwegomba nonya. Oba afuna yaka wala nga kalunji ne nga kabeyo mubende ngoma. Kadeoji yawaso muwala. Aji asana okujjo muwala nga musanze eyo. Yaba asanze sita. Nega tono muwala atuka aina lwatu kama basitanga ate gotochi ali sita. Ate banonga bamutunula ko nnyo bamulaga wa kabi. China mu chimiride mu chiti. Nyo si ya mulembe mu nalabye nyo. Yatura elinga katasa. Te yatura na yetu ale oxygen. Nganda nyo. Singanda nyo. Eh. Na oxygen esika mu nji muko. Simbi nyo. Ogenderawo. Anti chigamba. Araka China bufoi. Simanyize sagomba bakazi China bufoi. Anadda okukakasa. Chiringanga we naga anti Irene. Ande kuli muntu ya yagaddo mukazi omulungi. Naye bwe abanga omuwala kirasi kirasi gani jini mukwati jeni jeni ate yatuwa information jeni banange jeni na mukasa Nuruddin here mose te babanga bakuwa mekulanga yogero lusungu a ono Nuruddin ntege ya yogera yatugamba Bruno Betty Just so they were never getting up, was I getting up soon? Sir Walker, just Samira, Sir Walker, Bully Joe. Jenny Chambosa. Your manager. I'm a bad one, and you know, interview Jane Cola. Your manager. I'm more Omwala Motufu for Bruno Betty over Mucham. Motufu. Dwarchi. Nanging number Motufu. Catia Bruno Betty Guevara goes over on Mofumida. Chicho tege za mulema. Yabalema tebawasa. Agenda yagalaba wala bataina njala mbigere. Duwasi. Duwasi. Bruno mufuna mwe. Sita. Omusajja akola ku. Sita wawa. Afuna sente ze. Abo abasita kala agenda akwane shiba. Oba sita. Anti bonna basita. Oba kwane gwe mwembi muli basita. Anenda banange nange nsosola. Kadugulwachi nsonga kye kuganya okufumbirwa Bruno Betty singa jo kukwana. Ebyo byekola kawala kalenzi. Asalewo oba muwala oba musajja. Wagambe erinya yali jja kuki? Soko mbulire. Erinya lyali lya jjajjawe. Erya Betty. Erya Betty yali lya muzanyo nawe yali muza azanya mizanyo. Nedambu yali ayagala jjajja Bruno bwaba ayagala omukwano. Erinya lya Bruno ne Betty alondeko limu. Asalewo oba muwala oba mulenzi. Bwaba ayagala laafu asigaze erya Bruno. Bwaba ayagala muzanya chesi ne Betty alirekeko. Kati kye mbuuza. Singa bwakukwana nsonga kyemu kugaana. Bwakyusa amannyo mutwala. Nze tankolera. Lwaki? Lwaki oba tosobola? Abasajja bampi. Si mumpi, mumanyi. Haiti ya sijitegeera. Erya ddala si mumpi. Ne feesi ye tenkolera. Ebadde ki? Ati alayika tamanyi kwogera luzungu. Kati toyalabika wemba mu kisenge mami. Mami, njaga kumusajja ayogera ku luzungu. Lwaki? Nga mmoze lwayogera? Ha, Mose beba Bruno Betty. Mose wayogere luzungu tumanya ali mikono jaba yekera. Tabwe mugwiride. Kakati wagaye Bruno aiza kola ati aiza kunyumya mbozi chimu kisenge. Abera kubya mami. Bruno jeke erinya lya Betty naye manager tubere serious. Oyo omuwala naga amabina. Ola bafa abataina mabina tuwepanka. Atolo oyo wa mabina. Mazima. Betty, yasikira erinnya lya jjajjaawe. Kogamba omuwala ku bintu bya attracting abasajja abamwetaaga ku kirasi gye baliko. Era omuwala naye era si alina kirasi ey'amaanyi. Kuba omuwala asobola okwagala omusajja alina akamotoka ka maaka ekisi. Bangamba akola omusimanya mu kibuga akuba busiki. Era n'omuwala si owa kirasi ey'amaanyi naye era asobola okufuna abalina kasente abamulyalyamu. Abasinga ku Bruno. Abasinga ku Bruno. Mbu omukazi yali ayagala na mmotoka Bruno amusa bimuli byami. Yamuwa ebimuli nga mulimu emitwalo kumi. Gyali etaano kumi. Bwali bw'ebiri ebiri nga bungi nnyabo eri kyali kimu. Tewawera nno na mitwalo abiri. Mbu omuwala yali asuubira kisumuluzo. Yali asuubira kujja nga bawuuba kisumuluzo. Omusajja naye ne Bruno naye alimba. Ki ekyakutwaza omwana wa bannaabwe emulungu? Hai naeleka naye kifo kyali kya bei nalaba bali ku tontwala mulungu bali kumazi zema kola surprising oteke mulungu tebali mulungu ba
bali mulungo. Tebali mulungo. Bawaliriza. Ne ne. Eh? Bali mulungo. Simanyi ngombe. Nezo musajja nankolerezo surprises zebyo bibichi ebyo. Ne baba ne mubaga ininga na abasise musima ya chips. Tuwagala za mutwalo fetu ina kakaka. Sija wentu kile ne batani. Nino abawola bazibu. Nino muwala. Tuwagala si 4.8. Jenny. Jenny. Serena. Jenny, mpola mpola. Yes, nalina, jino mwala kwe mani ya ina kwa musajanga mugaga. Kato birthday ye netu kebya daliranga buyo gedo mwala nga asubira bisumuruzo. Mokuru, naweleza perfume enunji. Naweleza ako nesimu. Enunji naba wayo ne mitwala atano bagende out ne mukwano gwe gwe bali bonna balye kye baagala bagende be surface naye omuwala byonna nga alabira ddala abulo tamanyi na bwamugamba nti weebale ye yabadde asuubira bisumuluzo kati nono omuwala kyogamba yali asuubiza bisumuluzo naye kati ye bamusanga avuga kyoyo asaba ayagala ebisumuluzo nakati akozesa falasi boda naye ati list abeererawo ku falasi nga tagenze na Bruno yes kakati naye kati yakkiriza kyogendeo okumwanjula yali ayagala mpakasa ato nanyi famire zitugamba nti omuwala bw'okula kati wuyo akulidde alabika yajja muko ku mbuto kati famire ye ne mugamba omusajja afuuse omusajja kati kano ka Bruno Betu we kajja ne kagwa mu mbiize najja n'amaalo ge n'omukwano omungi najja n'amaalo ga ge Masaka nenno obuzibu nagamba owaye kanjira ntwalayo kano bakakase nti ndi mulamu obuzibu bwe tufunye bwobuuza Bruno agamba nze mukazi wange ndi naye twagalana omuwala bwomubuuza agamba nze tuweta dda kati kituufu kiri ki ali Bruno ali mu kwekaza alinamu essuubi mbwali kubasawo baganda amugamba gwe kakasa omukyala dda omukazi yagenda Bruno abiveeko ebyo namuwulidde aweza mubamusetinga app abiveeko naffe batukwabula dda ne batuliba naye ate bino byempulira nti biboozi by'abantu bo baagala n'okufa abaliwa nga ffe twagala nakuno na bintu ku buko naye aha kati awo ku buko wempunzikira na nze ŋŋamba nti yadde omuwala muwagira okuvayo bwaba awuliwa omusajja tamwagala naye era ne mmugamba ebintu by'omusajja babimuddize awo aliwa ngozaayo ki entebe ente wabamuno takwatanga ku constitution nange ngenda bera mabega gwe ate Bruno amugobye bwabanga Bruno anti wulira ne kimuwanga ke kiro anti wuliriza Jenny bwoba wajjamu ekiwanga mu muntu nti wakwata constitution yo mukazi nakuzalira naye kati ono omuwala mutwale nga girlfriend gw'obadde osanga mu kkubo mwekwanidde emyezi etaano muba mwekolako era kituufu emikolo kakati mu mbeera eyo tolina bw'otwala bintu byange omusajja nedda Jenny tubeba amazima yetagobyeko ku muwala muwala yeyeegobye omuwala yatudde naakoyo omusajja amuswaza nga we yali atwala ebintu teyamuswaza omusajja wawa bannange gwengo yagala ogamba nti munnaagumire mbufumbo ng'omusajja ayambala essuuti enjeru yamwagala tazambala omusajja akyayambala essuuti enjeru yamwagala tazambala musajja muyonjo musajja muyonjo omusajja ayambala essuuti enjeru Jenny ebirala byonna byonna tubikkaanyizzaako guli mulimu naye kye mbadde gamba ekyokunonayo ebintu we twawukanidde totwala bintu byange enkya ne weekyanga ate ŋŋamba nze ng'omuntu sisobola binona naye bwe kiba nti omusajja awulira yabbibwa bubbibwa kuba kayinza n'okuba nga kaali kakodyo kumubba abakazi nabo gye bali nga takwagala nagamba baleete ebintu enkya weekyange singa Bruno abadde mugago ogamba kati naye ne meeting eyasooka bannamawulire baali bagisize nedda ebintu byali bingi sebo nkugamba n'akasiki kaali mwambi yaasa e Masaka anti nga baakatandika meeting emu yagiri akasiki ke wulira akasiki k'okwanjula ttiimu zaasula Masaka yajjula neggwawo wooteri zonna ne batuuka n'ekyotera
Luka yaona. Yana akajuza. Abantu abagenda ku mukolo. Bali bali bazakula. Basuna Ben bali ba DJ. Bali bazakula basuna Ben. Bali bazakula Bruno. Bali bazakula basuna. Tebamulanga anti ajja. Na ino ne Bruno Bet na yapa kuka. Omukaso omulabye November nga January omwanjula. December no January wala mamutu wala January byali bya December. Olimba mnaulide November. Igwe gendo okebera omukolo ku YouTube. Kwe guli mu December nga baguwanise. Sibwa take talk. November na kunakule mikolo December. Toluisanga mulunja zee. Te ya Luisi zo mulunja zee kati acha amwagala. Senga ya Luisa Luisa amu na amu etegereza. Na amu bala. Senga taka. Ati yali agabajja mu mtu warako. Kati nzolaba. Nze. Omanyi dewa banga chiagane chuali echo mu matama ago. Manager, tebasobola bane batambule lye bange tono bweri tyo kati. Kyandi bakyamugamba nze nagana nze mbiganye. Bruno neta yakwatamu ekiba kimukumya yakiwuliranga kirekana. Agumira. Nkikasana kikabya. Ani kati obuzibu bwe buli. Obuzibu bwe buli kye ngamba. Ono mwala na yao asale ibigambo. Binja agambo musajja, musima ya abada, mekitama nyo. Katinze bienga banga, luwacha abi ugera kati. Ha, na yato mwala na echi sasala la mwabata andise kugeri. Eto mpa, mwala hizi sana chua ugera ko. Olaba nze na ya gala kwa musajja omuguwe dalunga mwalaluwa mtu na esa abi ugera. Oli. Oshiteke. Yali hacha. Nakumebi ama. Na ya gala kwa omuguwe dalunga. Na inga. Noguma na ye, notamusasa nyambandu. Noguma no mulalu wa omutwe. Mpala takuma bya amanno mchesa salala bwaba yogere ibi. Tabi yogede mwa, motemele debi gambo. Nebulu na ave kumukazi. Ale nebi okuno nebi, wabaya ya muleka nyamwe chila chileke. Iyo choga wali gwone leka nyatu wale bintu vyo. Bati wamuleka nyamu ngo mazo musa sulo chileka. Ngate siguo mugobye nze ndi ku inkoye alaika ne sex wete ya munyumira mulabo mwala anonya Bruno Beti yono yone yali amukwana atawe na ekampuli kuzanya naye Bruno mulaba mu style endala msajja superstar wa missionary ateda chika satu style ndi wajyo badoga mama ezo mbulidi Alabi kwa mwana ya kwa wapi missionary. Kwa mwana na wamiya kibili maluje. Ababa mabina, tebewa gala missionary wa. Mwana wa mulabi, mti mulala kuholi. Uno wa Bruno. Bruno Beti ya inatuwa aluwa. Bruno abifee kwa agenda kule bidala. Ayanze nabagambe chikazi tachisobo na neba wakana. Iyine ibana, umuntu tawase kwa umuntu mulunji. Tate mulunji nga kakua. Amuzari ya neda. Ate chigagenda vako di. Zena sita chirunji mabina bubina. Ate kastamu kiri zanti ya mabina kwegari. Laba Bruno Beti bejeko. Bila. Birunji. Bino bino. Bibina. China jikazi soa kwa garu. Oh no no. Tasobola mwaga. Omuntu kastamu tandiko gama chino chie chirunji kuyenga achirina. Aba mulunji. Kadolanga ibagamba olabanga ibogera ku Jenny. Ni bagamba nti asimayiringa bulunji. Ainaka boda. I know buso bunyo. Aha. Agagengereka. Kasitota andike ibi mbwa ataina amasa amulunji ne si mulunji. Kati amasa agenda gajjako. Ama bibogala bitwa. Eh? Bona gama cha inaka bina akatire naba manyosala bigamba. Anche ngambi galabika. Kakati Jenny. Ina mabina yegala kagagonda. Nebuli omuntu na yesi bye kumabina ge kwala ze sikalaba sikiraba nga bwe gawa walabye nyindo mbote tukana na muti nyindo simbi ne yesi bina ko ebiri no bugere no bugulu bwo bukobogo kibadde kyetagisa tubale twagala kuta nabi yetagisa tulumirwa wamu ne Bruno Beti sikane ncha ku Megatron sawa nyate werabira kale bibi manager ha manager yena mula bakodi encha wali encha wendi ngenda siba na mwe kale ogenda jikola live Manijagala kujasame, kanjaga mozela ba manija tokeza. Sike ira nye ira manze. Sanga musa monana. Moze? Njagala kujanga nema ngeenda kukua. Mugambi nzikiriza nja ajia kunda ba. So, nsonga za Bruno. Mweba tuweba shira. Oja mudi. Jenny, toku banyosi mutukola. Njagala nakulaba manager. Kale nchawali. Nchawali. Zaba nangi. Kanzi jeko data. Chengamba.
ensonga za Bruno Betty wezito wezikolachi wezigenzi sonze mosaba bwebibanga bitufu amukazi amuleka agende amute ebintu tabijayo abijeyo bwaba ulira bwaba ulira ayagala ebintu byabinone ne mu buntu bulamu nekitiibwa naki obireka nokola ebiki ebirala kuba teyatalayo mmotoka tebamuwa gold fe twabasaba abakazi nga batusaba gold nate ne mumuwayo naye kati bino ebintu byotwala entula n'ente biri nnomo naye yali asobola nedde bebasaba wano muganda bintu byangu nnyo naye kyembadde ŋŋamba bw'aba asobola obireka abireke naye olw'okubonereza ne payini gy'ayitamu n'abantu okufuna justice ne fairness bw'aba abinonye saba mukyamu omuwala akwateyo ku bintu ente bagitikke ne taata waalumweka alabeko kino kyekitegeeza omwana ffe kyeyakoze nembiwulira mu luvuvu mubebeti bitikka nembitwala ewalala tebabisangawo atefeuna asobola okugendako mu mateeka owaay asobola kati ŋŋenda leeta munnamateeka enkya wa asobola okugenda mu mateeka ndeeta tugumi naye nga be babikugamba era bakugamba omanyi biki naye mu nnonezaffe ebintu tebinoneka ku buko n'empisa yaffe wano just let it go obireka naye omuwala nga bwakalambidde saidi zombi bwabinona taba mukyamu bamuwe ebintu babimuwe then kuba omuwala ye agamba tayagala naye amawulire g'ensembyayo bawa amagezi Bruno omuwala bwagamba nti takwagala muleke aba takwagala tujja mulemerako mukkiriza mugamba kkirize byonna byebabuuza yali alabawa kati alaba kati naye wakitava ne mumawulire wadde eno ababuuza nti kati lwaki yagira bituufu bwe bansobi yakolebwa naye kaakati tamwagala kiwedde kisingako omukyala abeera ewakaawo n'azaalirawo abaana bananga si babo bawamugagamulala ono yatwala gorodi okitegedde ng'omugagga yazaala abaana mu masajja naye omuwala waba ulabye kati naaga ekituufu sikwagala omuwala naye ayinamu obutuufu bwenze bwe mmuwolereza akkiriza akulaze nti sikukola kati nze obuzibu bwe nnina aki yandimugambidde wali amugambye kati si kati katiofolaba kati kiri kyoyogedde nti bamuwa ebintu okitegedde naye bwaba akkiriza n'amukakasa nti ekituufu kiri ndi nze sikuwulira mu mutima bwojja sikuwulira sikufiiringa sishemererwa nga nkulabye mazima ago gakaawa agaluma naye agoogedde abantu bawe ku muwala krediti okuvayo n'aguma nakkiriza n'agamba sikwagala abantu bo bagimuwa naye kyebasigala babuuza yani mugambye luli nga tannabisomba bbiri baaba abo babagambe luli yamugambye kati ye kati bwafunye obuvumu ye bwafunye obuvumu obukola ki omugamba ali abantu basiramuke abantu sibambagamba waliwo bwomutalaka nga amahara agaleeta si n'ekyo owasa haki ndala wasa bakazi bo bana ng'ova kuwona akutawaali ng'okwata omulala obeeraawo n'abakazi bo baagenda yamanyi assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu kozi tulina kamera eno egamba ki eno eno yetyatzebayita spy zitrakinga kati wano mulongooti gusika lino ddoboozi yeetooloola buli wamu tulina kamera ez'enjawulo n'ebitaala eno yasende meka eyo 25 ekola etya gw'ogiteeka wantu olabira ku ssimu w'ogiteekayo booti oba wano booti kyabaana bakoze emirimu bano ebeerawakanga Bruno Betty lwe yamwanjula nemulingamu omusajja omulala buli kimu oba okikengera ku ssimu 25 nga weeyagala kyokka bankubire oba bakubire bakube ku 07 06 6839 54 07 06 6839 54 nange bwe mumbuuza sebe omukulu mubatuusako kamera naziba weetaaga kamera nno mu bulamu bwo weetaaga kamera ojja tuuka olunaku ogaye lwaki saagula kamera nga tomanyi kyaliwo okay nze mba Nurdin Ntege sigala ku channel yaffe ne ku Megatron Media tubaako mweraba.